So kati mwe bachali banga bali eyo mumanya amazima. Yeah, for example, wano have memories katuyimirawo ne twogera ekituufu fenna ne bachali bange bonna bonna bwe twali mu Firebase Army ne ba artist bannange bonna bonna naye lwakuba ebiseera ebimu bo bamanyi obbatemera ne bankyawa okujjako omuziki gwereke gugende maaso. Now I'm an artist and this is heart to heart. So the truth is the truth. You might buy it, you might beat it, you might kick it, you might lock it in a jail, you might pay people to speak otherwise, but at the end of the day, there it is, the truth. So I want to dedicate this to the friends I lost because I stuck on the truth. Bachali bange mwanchawa naye nze kirabanga namwe abanyamba singa mwalite mwanchawa sandibadde freestyle. Bachali bange mwanchawa ubanga babatemera ne mumbuka singa mwalite mwanchawa sanditegedde ndi namwe muli balaisi. Bachali bange mwanchawa olw'okugenda ku mazima ne mumbuka singa mwalite mwambwaka andibesize mu byakabi ne muntunda ne fulufiga wanchawa naye muga Katonda mukulu nga wanyamba singa walinga tonchaye nandikwesize mu byakabi ne mumbuka ne basi kati wanchawa chali wange amazima nawe nontunda singa walinga tonchaye nandikwesize mu byakabi nonchi waliyo abalala bangi nnyo obambogereko naye I want to keep the friendship, and you guys know that at the end of the day, I love you and you love me, but because money and confidence, but you can have a harder breaking point. As a generation, man, we must not lose each other to greed. Okay? Naera, nidamo kubalaba. Ndidamo kubalaba nga eyali Bobby tosobola kumutegera nakanyini nga ndidamo kubalaba nga eyali Bobby tosobola kumutegera nakanyini teyetegera ngajudde bicepe yafuuka na pulezidenti ng'eyali Kaguta wamwe twamuwangula alina eri mu kyalo nga bano Nine bachali bange ba ede mutwe tuli wali tuterede nga tuli ne batayi bange ba director Devi nga tuterede nga tuli ne bakawo bange banubiani entebe nga tuterede tuli ne batayi bange badani majiki entebe nga lituvimba ngabo babuse sipezi yoza wanchawa olinganga eyanimba ate no mwana watu si just ba muziki bibanchawa. Muhozi was my friend, Kaihura was my friend, Rukutana was my friend, even Museveni was my friend. Nene banchawo olw'okwogera mazima. Kaihura wanchawa naye nga wakola bubi kuba nali kyaliwo ne Muhozi wanchawa naye gwenze nkirabanga eyanyamba singa walinga pulo